Okay, olwaliro ennaku z'omwezi 26 mbaniriza ku Boxing Day nemba kulisaayo ababadde mu Christmas mu bitundu bya Uganda ebyenjawulo ne wabweru wa Uganda abatuuse kukula waliwo abazaaliddwa be bagenda okuyita ba Noel abalala babayita baani Noel bensinga okutegeera naye nga mwebale nnyo mwebale ddala abali wabweru wa Uganda mawanga ag'ebweru abapatikanyi nyongera okubebaza nembagumya nembagamba nti embeera gye tuyitamu olwaliro oyinza okuba ng'obuulirawo tesalawo kitugenda kubeera nkya naye kyoteekerateekera oyinza okuba nga leero oli mu mbeera ya kusoomoozebwa wabula ebirooto bye gye bikulaga gy'ogenda okuggukira oyinza okubeera ng'oli mu mbeera y'amasanyu naye ebirooto bye gye bikulaga gy'ogenda okuggukira y'ensonga lwaki olaba nti abantu bangi abayise mu kusoomoozebwa ate be basinze okutuuka ku buwanguzi abantu abasinze okubanga bayitimuse ku bannaabwe si beebo abakulidde mu mbeera eyeyagaza si beebo abawangalidde mu mbeera eyeyagaza si beebo ababadde ku mirimu egisasula ennyo naye be babadde n'ebirooto ebigagga era ebirooto ebisava n'olwekyo nkuzaamu amaanyi negamba nti okusoomoozebwa kwoyitamu olwaliro kuyinza okuba nga kunene nnyo naye ekitundu ku lugendo lwo okutuusa ku buwanguzi gy'oyagala okugenda kitundu ku lugendo lwo ku kkubo lyo ku nteekateeka zo z'oliko ez'okulaba ng'otuuka ku buwanguzi buli omu alina ebirooto bye kyabulabe nnyo okuba ng'owangaalira mu nsi nga toyina birooto buli muntu alina okuba ne byayayaanira buli muntu alina okuba ne byaluubirira buli muntu alina okuba ne byayagala okuba ng'atuukako mu bulamu bw'ensi eno togenda bituukako nga byamagero byetugamba obugambi nti mukama njiira tebigenda kujja nga bw'onagamba nti mukama akuyiridde obirabyawo tuyina kukolerera bikolerere tuyina okuteekateeka amakubo agabitutuusaako ebyo bye twagala okuba nga tutuukako buli kyoyagala okuba ng'otuukako bubeere buwanguzi olina okuba ng'otema omusingi olina okuba ng'otema omukutu olina okuba ng'ossaawo olutindo gwe kennyini tewali agenda kukuteerawo olutindo olw'okutuusa ku buwanguzi bw'oyagala entindo ffe tulina okuzeezimbira ezituusa gye twagala okuba nga tugenda bw'ona alinda abantu bakuteerewo olutindo owedde ogenda kutuuka akaseera ng'ogamba nti nze lwaki abantu tebanyamba tewali agenda kukuyamba challenge gye tulina tugamba nnyo nti nze tebanyamba ab'eŋŋanda bandeka ab'emikwano bansuulawo bwe twasomanga bandekawo bwe twakula tebanfuddeeko tewali agenda kukufaako gwe kennyini gwalina okwefaako gwe kennyini gwalina okwerumirirwa gwe kennyini gwalina okufuba okulaba nti otuuse gy'oyagala okulaga kubanga bw'oyagala bakufeeko nabo balina ebyabwe ebyokufaako bw'oyagala bakuyambe nabo beetaaga obuyambi gwe ku levo gy'olaba nti bali bulungi balina bye bayayaanira buli levo y'omuntu erina ebirooto byayo ebirooto bye byakufuna boodabooda oyagala ayina emmotoka akugulire boodabooda kyokka naye ebirooto bye byakuvako emmotoka gy'avuga afune ennene kati oyo ayagala okuva ku gy'avuga afune ennene ebirooto bye byakufuna mmotoka nnene ayagala ow'ennyonyi amuyambe naye n'ow'ennyonyi ayagala kugula bowingi obwetaavu bwaffe tebuggwayo bugenda bukula okusinziira ku nkula y'ebyenfuna byaffe n'emyaka gyaffe bw'ona alinda abantu bakuyambe togenda kulaba banaakuyamba kubanga nabo balina ebyabwe bye beetaaga okusooka okweyambamu n'olwekyo twerwaneko ffeka nze Ssentongo Frederick Lugonvu nyongera okubaaniriza n'okubaagaliza ebirungi ebyereere ku Lugonvizi Show nga tugamba nti olunaku olwaliro ku lunaku lwa Sande buli lwa Sande tubeera n'enteekateeka ey'okutunuulira akatabo aka obuwanguzi n'okulemererwa nga weesigama ku mazima n'okufumiitiriza kawandiikibwa omukulu Hajji Hamis Kiggundu akasoma nti obuwanguzi n'okulemererwa nga weesigama ku mazima n'okufumiitiriza Success and Failure Based on Reason and Reality ke katabo ke tukyalimu era ke tukyatunuulira kutuusa ku lwaliro kabaddemu bingi nkakasa nti bangi mufunye ekyokuyiga bwe tunaava mu kano tugenda kudda mu katabo akalala akagamba nti Reason as the World Masterpiece okwefumiitiriza ye nnamuziga eya buli kintu kyeyagala okutuukako ensi eno bw'oyagala ebeere era ensi eno bw'erina okubeera kigenda kusalibwawo kye bayita okwefumiitiriza bw'oba tonnafaayo okwefumiitiriza ng'ebintu obirabanga bw'oyagala obirabe ng'ebintu obitunuulira nga bw'oyagala bitambule owedde waliwo kye twetaaga okanula ku maaso
n'ogamba nti wadde kino nkiraba bwe nti naye kiki ekyenjawulo ekiri emabega wa kino kye bayita okwefumiitiriza. Ate tulina okweggyamu embeera ey'okwerimba, tulina okweggyamu embeera ky'oli ky'olina okuba. Bw'oba tolina mulimu olina okukkiriza nti tolina mulimu. Bw'oba toli mufumbo olina okukkiriza nti toli mufumbo. Bw'oba tolina musajja kkiriza nti tolina musajja. Va mu by'okwerimba nti abankwana bangi bakwana naye tewali yali akuwasiza. Kkiriza ky'oli, va mu kwerimba okwegumyagumya. Va mu kwekonsolinga, kkiriza ky'oli. Amazima gakkirize nti gano ge mazima. Bw'omala okuzuula ekyo ky'oli n'okikkiriza ky'ogenda okuzzaako kiri kimu, kwe kwefumiitiriza ku butya. Bw'ova mu ekyo ky'olimu ogenda ku kirala. Butya bw'ova wooli ogenda ewala. Kya bulabe nnyo abantu nga buli kaseera buli w'obaako ewagaanye ofuna ebyekwaso. Nandibadde mpita naye nga bw'omanyimu ebintu bye Uganda by'ani akumanyi. Nze nandibadde nafuna dde omulimu naye nga bw'omanyi ebye Uganda batunuulira mwana wani. Ebyo by'olimu bya kidongo. Kubanga n'oyo gw'ogamba atunuulira mwana wani waliwo yasooka mu kampuni yani yamutunuulira. Abantu bangi bali mu makampuni naye nga tewali yamutunuulira wabula okukkiriza. Tuve mu kunoonya ebyekwaso buli kaseera. Tuve mu kunoonya excuse buli kaseera. Tuve mu kugamba nti nandituuse ku kino naye bano tewali. Munnange batulwana, tewali gwe batalwana. W'omanyira nti olinako w'otuuse kwe kulaba ng'abantu abakusonzeemu emidumo gy'emmundu bawera. W'omanyira nti oli w'amaanyi kwe kubanga waliyo abagamba nti nze byakola si byagala. Kitegeeza babiraba. Bw'oba oyagala buli kaseera oyagalwe bantu 100 ku 100 owedde. Abantu abatwagala bali ebitundu 3 ku buli 100. Ebitundu 7 ku buli 100 tebatwagala. Naye abo abatatwagala tebalina kutumalamu maanyi. Balina kutwongera maanyi nti wadde tonjagala nja kubeerawo. Ku kyalo tebakwagala bakwogerera byate ovaako bawe essanyu. Bagambe nti oba munjagala oba temunjagala nina okubeerawo. Gwatanjagala vaawo. Ani yagamba nti ogenda kwagalwa ensi yonna? Ani yagamba nti abantu bagenda kuyirawo omubiri? Never. Ensi egenda kuwalana. Buli lw'ojjayo omutwe ensi egenda kukulwanyisa. Ekijanjalo nga kikula kibeera wansi mu ttaka. Era ekitya okubonaabona n'omusana, ekitya okukuba muzira, ekitya okulinnyibwa abantu abataayaaya, ekitya okulinnyibwa bukkaamuje, ekitya okuliibwa ente tekikula. Naye wakati mu kulwana okwo n'entalo ezo z'owulira omuntu ayinza okulinnya, kaamuje ziyinza okuyitako, ebiwuka bigenda kulya, omusana gugenda kwokya, ente zaagala kulya, we tuyita. Abamu ne balemererwa, abamu ne bayitawo. Si buli omu nti alina obuvumu obwo, naye bwe buvumu bwe weetaaga. Gwe bw'oyagala bakulize mu kabbo, bakuteeke mu nnyumba nga tewali musana, nga bakulabira ne bakuteekako kasana, ne bakujja kasana, bwe kaba nga kaase nnyo ne bakuyingiza. Bw'ova ku ebyo ebiwuka bwe balaba nga bizze ne bakubikkira munda. Waleerabyeyo kye balabirira bwe kityo ne kivaamu amakulu. Kyova olaba n'abaana b'ebikomera batono abalina ensonga ze batugamba. Tuyina kuyita mu bulumi kasooli bw'ayitamu ng'akula. Olina okuwaguza ove mu ttaka. Naye manya nti jjojja tebagenda kukwagala. Manya nti abantu ebitundu 3 ku buli 100 be bagenda okukwagala be weetaaga. Ne bw'oba nga tewali akwagala nga gwe weeyagala sigalawo. Mwe mulowooza lwaki abagagga tebabaagala? Mugende ku byalo ebisinga abagagga tebaagalwa. Mugende mu famire ezisinga abagagga tebaagalwa. Ekyo simanyi oba mwali mukyegendereza. Mugende mu masomero agasinga abagezi tebabaagala. Nti omwana mugezi muganzi batono abamwagala. Weekanga nga abamwagala bali 3. Ng'ensanvu bakatunulira butunulizi. Mwe muli abo takulinaako buzibu, takwagala, ate tuli mukwano gwe nga akunulira butunulizi. Ne wabawo naawo nga
takwagala ng'anoonya buli nsobi gy'okoze era nga obeera mu kibiina n'ofuna makisi 57% n'owulira eyafunye 3 gagala mbadde mmanyi abagezi babumalayo nabo bagwa. Temubiwulira ebigambo ebyo. Abantu abasinga okuritisayizinga bakuritisayizinga babali waggulu. Buli lw'oliwulira omuntu akwogerako agenda kuba wansiwo ebiseera ebisinga. Buli lw'oliwulira omuntu anoonya ensobi zo, abantu abali successful tebanoonya nsobi z'ababali wansi, banoonya nsobi zaabwe. Tebalina budde bunoonya nsobi zo, balina budde bunoonya nsobi zaabwe basigale nga bambuka. Naye abali wansi balina obudde obunoonya ensobi z'abo abali waggulu. Ne weebuuza nti omala obudde bungi ng'onoonya ensobi zo yakuli waggulu, ogenda kufuna ddi obudde okunoonya ensobi zo ezikusibyawo n'olimu okutuuka oyo gw'onenya oba gw'onoonyezaako ensobi waali. Njagala kugamba ekintu kimu. Bwe kiba ng'ekikulemesezza okukola by'okola kubanga tebakwagala, bwe kiba ng'ekikulemesezza okubeera mu kitundu kubanga tebakwagaliza, owedde. Oli mu kitundu tebakwagala kubanga olina ssente siba ekikomera. Yes. N'abaana abagezi mu masomero tebabaagala. Era ojja kulaba ng'abantu abatakwagala bali bitundu 7 ku 8 ku 9 kubanga emirundi mingi abawanguzi babeera batono. Abawanguzi abeera 1 ku 10, babeera 10 ku 10, 9 babeera awo. Naye ate 9 tebatera nnyo okufaayo kuzuula nti ki ekinemesezza okuva mu kino 9 nnyingire mu 10 liri. Kolerera abo abatono ng'ate weekolerera. Ne bw'onaawulira criticism eziri zitya naye nga gw'ogamba weewo. Ne bwe banaakuvuma naye nga gw'ogamba weewo. Ne bwe banaakwogerera naye nga gw'ogamba weewo. Kati kino kankibagambe. Okimanyi nti abantu abaagala lugomvizisho bali ebitundu 3 ku buli 100? Ge mazima ate nange nkimanyi. 70% tebagyagala. Naye n'ab'ensanvu abatagyagala bagiraba. Bwe bulamu bw'ogenda otambuliramu. Nga bakwagala tebakwagala olina okubeerawo. Bwe bulamu obwa bulijjo. Lugomvizisho 70% tebagyagala. Naye ate abatakwagala bagenda kukulondoola nnyo. Abatakwagala bagenda kutambulirako nnyo, bagenda kufuba nnyo okulaba buli kyokola. Kye kibalemesa okubaako we batuuka kubanga obudde babumalira ku balala. Aba mwebitegeera. Bye bya bulijjo, tewali kyanjawulo. Yes. Tokeranga ku makya n'ova ku mulimu kubanga bakuwalana. N'otambula n'oga nti nze wano nvuddewo saagala kubeerawo, abakozi bano tebalina gundi, tebatwagala, gwe kola nnyo. Time ejja kutuuka abo abatakwagala ng'okoze nnyo balekawo ng'otandise kampuni eyo. After 20 years ng'oli successful, ng'otula ne manager waabwe nga bakyaliwe bakulemesa. Oyo akuwalana ku mulimu gw'okola takumalira budde, yongera okole nnyo, ogenda kutuuka ofuna obuvumu otandike ekikyo. Oluvannyuma lw'emyaka 2 ojja muwulira ng'ajejemba nga n'amannya atadde ng'agamba nti nze wano mpangaliddewo emyaka gyangaaga. Abajja be bandeka, nze nkyaliwo siina gye ndaga. Ng'omubuuza okyaliwo kikyolaga. Ng'abo be yalemesa baatuuka mu level etula ne boosi we kubanga nabo baafuuka aba boosi. Abantu bonna abali successful, abantu bonna ab'amaanyi bamaze kulemesebwa. Abo ababalemesa ne basigala we bali. Abalemesa bo buli kaseera tebakula, banoonya jjayo omutwe gwe bakuba. Gwe basaanyaawo. Ge mazima agakaawa. Mu bulamu bw'ensi eno tugenda kutambula n'abantu abo ate tuyina okubayitamu. Nze ndaba abaana bangi n'omulaba nga yeenyoola, gwe tojja kunsobola,
gwolowooza oli wa kabi nze nkusinga ne bw'okola otya nze tonsobola. Waliwo omwana nkwasa ennaku mulungi nnyo naye ate amalira obudde ku bantu ali ku TikTok omusajja wattu ogenda okulaba nga waliwo n'ow'ekitogi ekigudde ng'amukuba bubi nnyo. Ogenda okulaba ng'aleese live amwogerako. Lwaki obawa platform? Baleke. N'oli ayagala likes n'ayagala following n'akwambalira omwo naawe n'omuwa obudde buli lw'oyanukula akuli wansi oba omwenkanye. Oli mu mmotoka oyomba n'owa booda weetonde bwetonzi mwe mwayigirawo emmotoka alaba bwe kivuga nsonyiwa mukama wange. Lwaki omwambala? Bw'ogezaako okwereega naye bagenda kukuzingako kubanga be bangi. Omugagga olwane n'akuli wansi baavu banne bagenda kujja bakwambale. Musajja wange mulaba nnyo nga wano wavaawo era mu mugambe nsi kinuma wano wavaawo bano bakumalira budde olina ebyokukola bingi linnya ennyonyi ogende ebweru okole emirimu gyo. Bw'ofuna akasente zimba amayumba go bano tobaanukula. Mulabewo tomwanukuza bigambo, mulabewo mwanukuza ebikolwa. Bwe bulamu bwe tutambuliramu. Wangi? Bwe bulamu bwe tutambuliramu. Zo Sentongo Frederick Lugomvu nkwaniriza gwe yakatwegattako ku Lugomvizi Show. YouTube channel yaffe nyongera okubaza ba subscribers mawanga ag'enjawulo. Bw'oba ng'oli mupya ngamba nti osobola okusubscribinga nyiga akade nyiga subscribe ekigambo omala onyige n'akade okusobola okuba ng'ofuna notifications buli lunaku kubanga tuba ne shows buli lunaku Monday paka Sunday tuba ne show ez'enjawulo ezikwata ku bintu eby'enjawulo. Season eno yonna tubadde mu Ssedduga 2021 era okutandika n'enkya ku bbalaza tugenda kubanga tutunuulira omukaaga abasigadde mu lwokaano nga twagalako basatu abagenda okubeera ku finals za Ssedduga 2021 ku Lwokutaano ng'ennaku z'omwezi 31. Nja kusaba muganda ng'ali mu control osooka otuwaakalanga akalaga baani abali mu mbuga ya Ssedduga omukaaga abasigaddemu osooka okayeba ne Uganda ate abazze bagoberera tumanye baani ddala abasigadde mu mbuga ya Ssedduga abagenda okubanga balondwamu abasatu ab'enkizo abagenda okutuuka ku finals kwe tugenda okujjaani agenda okubanga asitukira mu kyapa ky'ettaka. Abasatu abasembayo asooka afuna kyapa kya ttaka, owookubiri afuna enkoko 250, owookusatu agenda kufuna enkoko 150. Ng'ogamba nti Lugomvizi Show nedda sooka otuwaakalango akaaba abasigadde mu mbuga ya Ssedduga tukomewo katuwa emirundi 2 tutandikirawo akatabo kaffe ak'olunaku olwaliro obuwanguzi n'okulemererwa nga weesigama ku mazima n'okufumiitiriza. Tuwe Ssedduga 2021 atuuse wanyumira. Abajjanga beewera eryanyi nga buli omu yeeweranga bw'atazze kusiika binyumo bangi bibazitoyeeko baabuwe era ne bawanduka. We twogerera mukaaga bokka be basigadde mu mbuga ya Ssedduga era be bano: Bandobera Shem, Bwanika John, Bukenya Pasco, Kasirye Steven, Walugembe Andrew, Kiguli Ivan. Kati gwanyumirwa omuzannyo guno ku Lugomvizi Show noonya woogwa oba kw'osibira olukoba naye ekibuuzo kisigala kimu nti anaaba ani oyo omuzira anaasitukira mu kyapa Ssedduga 2021. Okay, webale nnyo webalire ddala nkimanyi nti buli omu alina ttiimu. Njagala okubaza ba ambassadors ba Lugomvizi Show mawanga ag'enjawulo. I wish tujja kukolayo ka Zoom meeting ne ba ambassadors ba Lugomvizi Show abali mu mawanga agatali gamu ag'enjawulo ne wano munda mu ggwanga erya Uganda. Nyongera kubeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala abantu balaze love balaze omukwano mu kaseera aka Ssedduga 2021 n'ennyongera okubanga mbasiima abankoze obulungi obutali butono era nze Christmas eggulo teyantambulidde bubi era sinza kugamba nti Christmas nyina kyenji yevumako lwakuba ngezaako waliwo gundi gye njagala okulaba wano abaana beekozeemu omulimo saabusiimudde nno Naudo Mori ne ttiimu
muganda wange yaani maama balinga 6-7 baŋŋambye nti ku Bwanika ne bandobera shemu asooka okuvaamu bamuwadde emitwalo 5 ku Bwanika mugenda kunyamba mukampereza ekimanyi nti kwemuli ndabika kambuzeeko naye ku Bwanika ne bandobera shemu abo ababiri bagaye nti asooka okuvaamu ndowooza kati awo kitegeeza nti awangula si yazifuna wabula asooka okuvaamu ne baba nga bonna batuuse ku finals omu ng'akulembedde omulala ng'akutte ekyakubiri oba omu ng'akutte ekyakubiri omulala ng'akutte ekyakusatu akwata ekyokusatu yagenda okuba nga afuna emitwalo gyo 5 naye munyambi mukamperezeeko n'amannya gammwe ganziruseeko naye nga byonna mu byonna mwebale nnyo mwebalire ddala olwa okuba nti mubadde kitundu mu mbuga ya Ssedduge n'empaka za Ssedduge 2021 finals zigenda kuba za njawulo zijja kubawo ng'ennaku z'omwezi 31 lugenda kuba Lwakutaano olwa wiiki gye tutandise abamu babala tutandika ku Sunday abagamba nti etandika ku Monday naye ku wiiki eno yennyini nga ku Lwokutaano luno olujja lwe tugenda okubaayo olunaku olwaliro mu katabako obuwanguzi n'okulemererwa nga weesigama ku mazima n'okufumiitiriza twagenda okumaliriza nga tuli ku ssuula ey'e11 egamba nti abazadde abaana n'obuwanguzi okuzaala omwana bwe buwanguzi obukyasinze okuba obwa waggulu mu bulamu bw'ozaala omwana oba ozadde omukisa era ng'abantu tujjukirwa ku baana be tuleka ku nsi okuzaala katonda w'obulamu okuzaala kutonda w'obulamu obujja era y'engeri yokka ensi mwesobola okuyita obutaggwaamu bantu obw'amaanyi omuntu yenna bw'asobola okutuukako ebisigadde byonna bigoberera bugoberezi buno bwe buwanguzi obw'amaanyi agamba nti okufuuka taata oba maama bwe bumu ku buwanguzi obw'amaanyi omuntu yenna bw'asobola okutuukako ebisigadde byonna bigoberera bugoberezi tukkiriziganya okufuuka maama oba okufuuka taata bwe bumu ku buwanguzi obw'amaanyi omuntu yenna bw'asobola okutuukako ebisigadde bigoberera bugoberezi kubanga byonna bitukola tukolerera baana wabula okuzaala obuzaazi n'oteekaawo tekimala kijjirako buvunaanyizibwa obw'okulabirira omwana azaaliddwa okutuusa lwakula n'afuuka omuntu omukulu asobola okwerabirira buno buvunaanyizibwa bwo gwe ng'omuzadde okulafuba n'okulaba ng'abaana b'ozadde bagenda kutambulira mu mbeera ennungi kitegeeza ki abazadde tetwagala tulina okukola ennyo bye tukola ne bye tuteekateeka tuteekerateekera baana bano okubanga bakulira mu mbeera ennungi bw'obanga tewasobola kusoma sekitegeeza nti n'omwana wo tagenda kusoma obunafu bwa kitaawo ku ggwe buleme kuba bunafu bwe eri omwana wo kitaawo by'ataasobola kukukolera olw'obunafu obwaliwo lema kubikolera mwana wo ng'ogamba nti kubanga nange saabifuna saasoma nammwe temujja kusoma no buvunaanyizibwa bwo buli lw'ozaala omwana okumwambaza buvunaanyizibwa buli lw'ozaala omwana okumuliisa buvunaanyizibwa buli lw'ozaala omwana okumusuza buvunaanyizibwa buli lw'ozaala omwana okumuweerera n'asoma buvunaanyizibwa bwo agambye okulabirira omwana gw'ozadde si kyakulowoozaako wabula katala ly'omu butonde ng'omuzadde mu bitundu ebimu n'amawanga abazadde babakunguza ne babatwala mu kkooti ez'amateeka beewozeeko singa balemererwa okulabirira abaana baabwe ne Uganda nagwo musango omuzadde ateekwa okulabirira abaana be okuviira ddala nga bakyali bato ng'abatuusaako ebyetaago omuli emmere nkikutegeezezza aw'okusula nkikutegeezezza obujjanjabi katalaalyo okubambaza n'okubasomesa okutuusa nga bavuddemu bafuuse abantu abakulu abasobola okwerabirira ekikwasa ennaku kwe kuba nti abazadde abamu naddala mu mawanga agakyakula balemerera okukola obuvunaanyizibwa buno oluusi olw'ebbula ly'ensimbi ate abandi beesulirayo gwa naggamba ne weesanga nga balemereddwa okubaweerera mu ndaba yange ng'omuntu Hajja Miss Kiggundu yayogera bino mu ndaba yange ng'omuntu atugamba atya omuzadde okuzaala omwana n'amuteeka ku nsi nakyo kikulu
ku bwakyo era nakyo kimala mu ngeri yakyo okwongera ku kyo n'alabirira omwana aba azaaliddwa okutuusa lwakula ebeera nnyongeza era omwana bw'aba n'omuzadde asobola okukikola alina okufissaawo akadde okumwebaza kubanga abaana bangi abatafunye mukisa bakadde baabwe okubalabirira era bangi tebagenda na ku masomero wadde nga buvunaanyizibwa bwa muzadde okuweerera wadde nga buvunaanyizibwa bwa muzadde okwambaza wadde nga buvunaanyizibwa bwa muzadde okukuliisa n'okukusuza teweerabira nti eriyo banno abatatuuse ku ebyo ng'omuzadde yamuzaala naye nga teyamuwa kintu ekyo omukisa ogwo nga teyagumuwa buvunaanyizibwa bwa muzadde naye bangi beesuulirayo gwa naggamba n'atafaayo agamba atya abaana abakulira mu maka nga bakadde baabwe abagagga tebatera kulaba nnaku era tebamanyi kulafubana bakadde baabwe kwe bayitamu okusobola okubalabirira naye mu maka amaavu abaana balaba bakadde baabwe engeri gye batawaana n'obulumi bwe bayitamu okubabeezaawo naddala abakyala abeekuliza abaana baabwe njagala okutwala omukisa guno okwebaza abakyala ng'okimanyi oli single mother wandibadde owanika buwanisa omukono weewubire kajjambo gwe kennyini keewuubire ng'okimanyi oli single mother abakyala abo bazira basingle mother bangi nga si nti bannakyeyombekedde nga si nti bannamwandu ng'omusajja wali naye nga single mother ng'omusajja wali era nga ne mu nnyumba asulamu naye nga maama yalina obuvunaanyizibwa obwa buli kimu abakyala bangi ng'omusajja ewaka waali naye nga bw'omubuuza omusajja yakoma ddi okugula amasooka bw'omubuuza omusajja yakoma ddi okukwata school fees w'abaana bw'omubuuza omusajja yakoma ddi okugula ebitabo by'omwana bw'omubuuza omusajja yakoma ddi okumanya essomero omwana gy'asomera tulinda zi graduation ne twambala empale ne tukomya eno n'abakaakazi nayo n'asooka akakololeramu halo mumpulira bulungi n'okitunuulira nga ku mwana okusoma paka waatuuse ekinene nnyo ayinako 1%. Basingle mother ennaku zino byakyuka. Being a single mother kyakyuka. Tekikyali kuba nti omukazi yanoba oba omusajja mwayawukana oba omusajja yafa n'ofuuka nnamwandu. Tekikyali kuba nti omusajja yakuzaalamu n'akulekawo naye n'agenda bye. Abeerawo mu nnyumba naye ng'aliwo nga kifaananyi ng'oli single mother. Naye n'alinda ku matikkira n'alinda ku mikolo n'atula mu ntebe n'akajjala eya taata n'atakula n'olubuto mu kkanzu ey'omuleera n'alyoka asaba omutwalo. Bwe muba temuleese bodaboda bajaji box empya temumujja wano owange gwe wassaako emmeka n'olaba kakazi katonga kanaayogera ki? Ate naffe ne tutafaayo kuteeka baŋŋanda zaffe abasajja ku nninga nti ssebo omukazi gw'ogobaga naffe bamulamu tulina okukyusaamu. Tutandike okulwanirira ku bakyala. Omukyala bw'abanga abadde wampisa bw'abanga abadde mulungi tubalwanirireko. Obutakwatagana mu maka bobaawo naye tekikugjaako kulabirira baana be wazaala. Obutakwatagana mu maka bobaawo tekikugjaako kwambaza baana na kubaliisa. Naggamba nti ne bw'oyawukana n'omukazi nga temukyabeera mwenna n'ogenda mu muzigo ogugwo, omukazi ng'ali mu muzigo gugwe ng'alina abaana bo, sente z'owaayo ez'obupangiza si za mukazi, sente z'abaana. Toyina ddembe ly'ogenda kufuna ng'abaana basula njala nga ggwe oli mu kulya. Era ne bw'oba ng'ofunye omukazi omulala kagezaako okukulemesa okutuusa obuvunaanyizibwa ku baana bo, manya nti toyina makulu. Ne bwe kiba nga ki buvunaanyizibwa bwo ng'omuzadde naddala taata okulaba ng'abaana bo babeera bulungi. Tosobola kufuna tulo, tosobola kulya kakoke gulo yabadde Christmas, oli otya n'onywa n'obunduguza ne bbiya n'onywa ng'abaana bali mu mbeera nzibu ddala. Omukazi ne bwe muba nga temukwatagana ng'ekintu kyasobola okukolera akutema jjambiya buli lwakulaba mu luggya wasigaza ennamba ye. Wadde tekyakwetaaga takyakola ki, ayinza okuba alina mwaka ak'eggume akogamba saagala kumanya bimukwatako. Bw'aba tasobola kukkiriza kutwalira baana buyambi, busse ku ssimu olabe bw'anaabuza. Busse ku ssimu olabe bw'anaabuza kubanga buvunaanyizibwa bwo.
takwata masimu go, takola ki, gwe tuukiriza obuvunaanyizibwa oweereze ssente z'obuyambi. Oba temwogera, oba ki, oba mwakyawagana, oba mwakyankalana, naye obuyambi buvunaanyizibwawo. Kyokka naawe omwana nga muzadde wo alafuba n'ekyenkanidde awo, n'akulabirira, n'akuliisa, n'akusomesa, n'akuweerera, muwenga ekitiibwa. Ti omuzadde Katonda wa wano ku nsi, Katonda wa wano yasiba yasumulula byonna, timuwe ekitiibwa. Yatuuya naggwe n'akufuula omuntu, weepankira eyo gye bataakulaba bwe wali omuto. Yes, omuzadde. Aye ne bataata abakoze obulungi tubasiimeko. Abaana okay, atugambye atya? Agamba nti naye mumaka amaavu abaana balaba abakadde baabwe engeri gye batawaana n'obulumi bwe bayitamu okubabeezaawo, naddala abakyala abeekuliza abaana baabwe. N'olwekyo omwana yenna ekyamukadde we okumulabirira teyandikitutenga ekyokusaaga, kubanga abazadde bangi wano mu Africa abatamanyi nti kibakakatako okulabirira abaana be bazaala, era bangi weesanga nga tebandikikoze. Nzijukira katabani kange kalwala ne bakateeka ku kitanda emmenga awo. Kakomayo ne bakasa ku oxygen ne bakola ki? Okwandibadde ng'okudda engulu okutereeramu, okutunula ne kaddamu okwasamya omumwa ne bakajjamu ebipiira mwe kaali kaliira ka Victor. Kaŋŋamba ekigambo ekigagga era paka kati kandi ku mutima. Kaŋŋamba taata, weebale kunzijanjaba. Nakagamba, anti oli mwana wange, buvunaanyizibwa bwange okujjanjaba, naye nga kasiimye ku myaka emito, simanyi gye yakijja. Taata, weebale kunzijanjaba. Kubanga abazadde bangi abatajjanjaba baana. Tweyongereyo. Abaana abaava mu maka nga bakadde baabwe abagagga bakimanyi nti bakadde baabwe bateekeddwa okubalabirira, kubanga ne ssente ezeetaagisa okukikola baziraba nti weeziri era bazirina. Era abazadde okuva mu maka ekikula kino ebiseera bingi bwegayiriza abaana baabwe okumaliriza emisomo. Bwe babayamba ne bakkiriza, naye nga bangi emisomo gyabwe tebatera kugikuba luku mu mutwe. Yes, abaana b'abagagga bangi babeera bafeeriya kubanga tebamanyi nnaku bazadde baabwe gye bayitamu. Kye nagambye nga ntandika program nti abaana b'ebikomera bangi bafeeriya. Ekyo mujja kunjulira. Abaana b'abanaku bangi bali successful kubanga tebeerabira nnaku yaabwe. Abaana b'abaavu babeera n'omukwano ogw'ekimmemmette eri bakadde baabwe. Onkwatira ku gyetulida nabacwa, kubanga nzijukira bye tuyiseemu n'obulumi bwa mpisizaamu. Naye ate tuyina obuzibu, osanga ogwana nga gwava mu famire enjavu ne gubako ogutuuka ne gutandika okulengeza abazadde n'okubawemula ne gubawemula, n'okubavuma ne gubavuma ne gubaliisa ebya buli kika. Omuzadde tasobya. Bw'olaba ng'alina by'akola ebitakusanyusa, sikamu ebigero dd'ebbali so si kumuwereekereza bigambo. Tewali mwana alikolimira muzadde ekikolimo ne kikwata. Wabula omuzadde asobola okukolimira obulamu bwo ne bwonooneka bwonna. Ewaka gy'ova bwe wataliba mirembe, mu bazadde bwe watalibaayo mirembe, togenda kufuna mirembe mu bulamu bwa nsi eno. Emirembe gye twagala gitandikira mikisa egituweebwa abazadde, emikisa gye tuyaayaanira. Ne bw'onaaba ng'osiiba mu kyaki n'osaba n'otikkula kanisa n'ogikola ki n'okwata bayibuli 15 olina zi Timoseewo olina zi Malaki buli kimu ng'olina ebitabo nga 10, naye ng'ewaka abazadde bakolimira, olina kusooka okuddayo n'obeetondera. Omuzadde ye Katonda w'oku nsi. Ye Katonda w'oku nsi.
abaana b'abaavu babeera n'omukwano ogw'ekimmemmette eri bazadde baabwe wadde nga waliyo agaana agatuuka ne galowooza nti gasusse ku bazadde baago. Bw'aba ng'olina levo gy'otuuseeko nga muzadde wo akuswaza olina okukyusa muzadde wo atuukane ne levo yo. Bw'aba nga muzadde wo walugabire nga gw'oliwa zino empanvu ez'obukonde ez'obusumaali ezitalinnya mu ttaka muzadde wo mujje mu lugabire akutuukane. Opangisa otya ssenga ng'olina basenga abo? Opangisa otya maama w'omukolo ng'olina bannyoko? Opangisa otya kitaawo ng'olina kitaawo kubanga akuswaza? Never. Muzadde wo asigala muzadde wo. Bw'oba ng'olaba akuswaza olina okukola ennyo omukyusiza obulamu. Obagambe nti oyo ye maama wange anzaala. Oyo ye taata wange anzaala. Taata wuubirako abantu n'awuuba. Ne bw'aba ng'envunza zaamuluma gw'alina okujjanjaba kitaawo ebigere. Ne bwe ziba nga byabawangala gwe yafuna ku ssente olina okufuba okulaba nti omwambaza engatto. So si kumugoba onoonye ab'ebikomera. Kiraga obunafu bwo n'obusiru bwo. Weegaane muzadde wo. Takyali levo zo. Ovuma omuzadde. Omuzadde avumwa. Ne bwakola ekibi abazadde batukola ebintu ne bitunyiga. Abazadde balina bye batukola noga nti naye kaakati muzadde wange lwaki yandinkoze kino n'akikola nga naawe kikuluma naye ebiseera ebisinga wadde akikoze kikuluma okimira. Abazadde babbye ssente z'abaana bangi naye muzadde wo ng'akubba ssente tolina kumukyawa. Kiki olina okukola? Olina kumwewaza ssente ezo ezimukema n'omuwaako obuwizi olina okumuwaako. Si bazadde wonna nti balungi naye gwe olina okunoonya butya bw'otanyiza muzadde wo. Agamba nti ekyokubiri olw'okubanga abazadde abaavu tebatera kuba na bingi byakuwa baana baabwe mu mbeera ey'ebyetaago bawaayo obudde bungi ne boogera nabo ate era babawuliriza. Mwana wange sirina ssente, embeera gye ndimu ogiraba yakunyigirizibwa nti njiraba taata oba njiraba maama naye mbadde nsaba kasente kano okalaba nga bwe nkakuwa nti neewoze keewole mwana wange. Ng'oluusi ne gye yakeewoze yakatumye ggwe. Genda ewa Barnabasi, genda ewa Dwalido, genda ewa Terekeka omugamba nti ampeeyo emitwalo 2 nga bamaze okukugoba maama talina taata talina. Omusanze alima Sinti atudde Sinti ali mwenge n'akusindika ew'okwewola. Bw'omala okaleeta oluusi nga ne gye wasookedde tebalina n'akusindika wala tebalina n'akusindikirwa ne bakuwa naga akasente kano kakozese bulungi mwana wange tujja kubeera bulungi. Tolaba nti maama ndaba oba taata ndaba n'olaba omukwano oguliwo ne muba n'omukwano ogwo gw'otalina kwerabira. Naye agamba nti abaana b'abagagga bo tebatera kwefiirayo ku bintu bakadde baabwe bye babakolera era buli kimu bakitwala mu ngeri ya kusaagirira. Ekirala abazadde abagagga tebatera kubeera na budde bwa kwogera n'abaana baabwe wadde okubawuliriza. Oba mugagga oba mwavu, nze ŋŋamba nti omuntu olukona emyaka 2 atwalibwa okuba nti mukulu ekimala. Ku myaka egyo oba osobola okutoba mu nsi nga enjogera y'ennaku zino bweri era kiba kikukakatako okwebeezaawo ku myaka 2. Ekintu kyonna ky'ofuna okuva mu bazadde bo ng'omaze okuweza emyaka 2 kimanye nti eyo ebeera nnyongereza. Kitegeeza nti ku myaka 2 olina okuba ng'otandise okweyirawo omubiri, okwerwanirira, okwefaako. Ku myaka 2 ng'okyabuuza bazadde bo n'asulawa? Nedda. Kasita oweza emyaka 2 gibeera myaka gye egy'okulwana n'ensi, gibeera myaka gye egy'okutabuka, egy'okulafubana, egy'okulaba nga ensi eno ogibeeramu. Wakati mu mayengo amangi bazadde bo by'ofuna ebeera nnyongereza, ebisigadde gw'alina okwerafubanira. Omusajja alina ku myaka 20 abeera akuze ekimala ng'asobola okukola omulimu gwonna bw'aba yasomako ne bw'aba nga teyasoma. Mu mawanga agamu agaakula omuntu yenna oluweza emyaka 18 aba ateekeddwa okwabulira amaka g'abakadde be n'atandika amaka gage. Okyali myaka 3
Osula ku kkoota z'ewaka mb'olinda ozimbe kalinayo ogimala ova ewaka. Kati gwe tokimanyi nti oswala naye oswala. Myaka 3 maama n'omuyisaako akawala ke wakwanye, taata n'omuyisaako akawala ke wakwanye. Bw'osanga bataata abakambwe akwekiikamu ne mutandika okutunka omwana ne taata. Okyali myaka 3 gw'omuwala oli mu nnyumba z'abakadde bo. Maama wayanika empale naye wozaanika. Nedda. Era bangi bajja kugamba nti mwe buba nga mwakulira mu bunaku ffe mutuleke nve mu kalina y'abazadde bange ngende mu muzigo. Waliyo n'abazadde aga nti omwana wange tava waka okujjako ng'amaze okufuna ennyumba ye. Kikyamu. Era waliwo abaga nti omwana wange bw'ava ewaka wano ajja kwonooneka. Omwana agenda atandika okubeera yekka afunireyo embuto. Nina kyembuuza. Omwana okufunira olubuto mu muzigo n'okufunira olubuto ku luggya ki ekisinga okuswaza? Omwana okufunira olubuto mu muzigo gye yagenda okunoonya omulimu n'okufunira olubuto ku luggya ng'omugande nti kubanga bw'anaava ewaka agenda jjajja okugenda mukazi wattu ajja kutuuka eyo agasajja gamweyambise gayingira omuzigo gwe ye kubanga akuze. Weetaasa ekyana okufunira olubuto ku luggya. Omulenzi mugabana nkuubo. Taata n'ayingira naawe n'oyingira, taata n'afuluma naawe n'ofuluma, bamama be batera okutuwolereza. Naye ng'eno jjukira wakulu otuuse emyaka egizaala era ozadde. Abazzukulu bali awo naawe oli awo. Olya ku mmere ya taata n'abazzukulu balya ku mmere ya taata. Ne muka mwana bajja n'alya ku mmere ya taata. Mukama atusaasire. Mukama atusaasire. Agamba nti mu mbeera bw'eti kitegeeza nti omuntu agenda okutandika okusasula ssente ez'obupangisa. Era wano mu bwongo oba mu bwongo bwe atandika okukimanya nti alina obuvunaanyizibwa obw'okutuukiriza. Wano mu Uganda wokka w'osanga omusajja awezezza emyaka 30 ng'akyebaka mu maka g'abakadde be. Si kyenva okugamba myaka 3 ng'okyagabana ennyumba ne kita wadde olujja temulina ddugabana. Wadde olujja temulina kulugabana. Wadde taapu y'amazzi temulina gigabana. Abantu bwe babuuza ensonga ebaviirako okulemererwa bajja kunnyonnyola nti lwakuba bakadde baabwe tebaababeererawo. Naye munnange mu nsi eno mwe tuwangaalira olwaleero tulina abantu bangi abagagga ne bannaggwadda nga tebalinnyangako mu kibiina. N'olwekyo tekyali nsonga ya kwekwasa singa omuntu aba alemereddwa okutuuka ku buwanguzi. Bazadde bange tebanfaako, bazadde bange tebanteekerateekera weerwaneko. Waliwo n'abaana abaakula nga tebamanyi bazadde baabwe bali successful. Weevunaanyizibwako wekka. Ekyo gy'okuma okukitegeera amangu ojja kusitukiramu ng'eyatega ogw'ekyayi ozambalire ku mugongo otandike okulwanyisa obwavu. Anti obwavu mpologoma bw'oteerwanako ekulya. Weevunaanyizibwako wekka. Ekyamazima kiri nti 5 ku bantu abasinga obugagga mu nsi yonna tebalina wadde diguli. Ekyamazima kiri nti 5 ku bantu abasinga obugagga mu nsi yonna tebalina wadde digiri. Era nammwe abakulembeza empapula ez'obuyigirize nga mulowooza ze zigenda okuggulawo enzigi zonna ez'obuwanguzi owedde. Waliwo abamu abeekwasa nti baalemererwa kubanga bakadde baabwe tebaabawa ntandikwa. Mukwano gwange okuze, kati olina okukimanya nti muzaddewo okukuzaala n'obeera ku nsi n'otuuka olwaleero ng'okyali mulamu y'entandikwa gye yakuwa. Ekya Miss Kiggundu yakyogera. Oli muntu mukulu asobola okwekolerera.
tosumbuwa muntu yenna, situkiramu obiteekemu engato otandike okutambula olugendo lwo olunakutuusa ku buwanguzi. So si bazadde bukutambulira lugendo lwo olunakutuusa ku buwanguzi. Teri bwe kyawandiikibwa nti omuzadde anaawanga omwana we ssente ezitandika bizinesi, era ne bw'aba omugagga fugge asobola okusalawo n'atakuwa wadde ennusu, era toyinza kumunenya olw'ekyo nti taata teyampa mugabo gwange oguliwa. Mwawandikawa nti olinamu shares mu by'obugagga bya kitaawo. Apaana. Ekyewuunyisa bangi ku baana abafuna entandikwa okuva ewa bakadde baabwe ssente badibuudandiibuude kubanga bakimanyi bulungi nti balina omukisa oguddayo ne babawa endala. Kyokka bba abeerwanako mu ngeri ya munaku kaama yeerandiza yekka. Balwana bwezizingirira okutuuka ku buwanguzi olw'okutya okufiirwa ssente zaabwe ez'entandikwa ze baalafuba n'okufuna, era emirundi mingi bawangula. Kaakati wano abantu bangi basaba entandikwa. Nakibagamba emabega nti tewali mugagga ali kuwa ntandikwa, kubanga buli lwe bakuwa ssente ezitandika togenda kumanya valiyu. Kye wazissaamu byali bigere na kutambula. Entandikwa tewali agigaba. Abagagga basobola okulaba ng'otandise, ne bakulaba ng'odduse, ne bakulaba nga weerandiza, ne bakulaba ng'olose, n'aggamba nti kankongeremu 10. Naye gw'atandika obutandisi tebagaba ntandikwa. Obuwanguzi bugenda eri abo abeeyagaliza okuwangula. Abaana bangi abava maka g'abagagga tebatera kuwangula kubanga bakulira mu mbeera nga buli kimu kya ku mukeeka, era buli kimu bakyetwalira bwe batyo. Bakadde baabwe ne bwe basalawo okubatandikirawo bizinesi emirundi mingi tebateeka maanyi mu kubanga baziddukanya bizinesi ezo zisobole okukula. Muganda wange tujja kumalayo wano. Agamba nti ku mukono omulala omwana yakulira mu maka amaavu singa aweebwa omukisa gwe gumu nga gwe tulabye waggulu, akwasaako ebiri era akola buli ekisoboka atuuke ku buwanguzi kubanga amanyi tayagala kudda gye yava. Ekiyamba abaana b'abaavu okulwana ennyo kubanga bamanyi gye baakulira tebaagala kuddayo. Abaana b'ebikomera tebamanyi nnaku eri wansi eyo. Ensonga endala ereetera abaana abakulidde mu bwavu okukola ng'obulogoyi nga baagala okuwangula kwe kubeera nti balozezza ku bwavu ekiseera ekisinga eky'obulamu bwabwe, ekitegeeza nti bamanyi obwavu bwe buluma era embeera y'obwavu baagikoowa. Nakoowa obwavu bwannuma. Buli lwe bajjukira obwavu nga bwe buluma babukeereza nkokola buli lunaku ne bagenda okukola. Tebawummula kutuusa nga bawangudde. Bw'oba tonnawangula tolina kuwummula. Omuntu awummula olina okuba ng'omaze okuwangula. Tweyongereyo. Ekirala ekiviirako abaana b'abagagga okulemererwa okuwangula kwe kubeera nti ne bwe bakula basigala bakyaddukira eri bakadde baabwe nga be baagala babawe buli kimu. Ogusajja gukulu gukyazongera ewaka. Y'ensonga lwaki osiŋŋaana omusajja omukulu myaka 35 nga kitaawe yasasula ebisale by'abaana be eby'essomero nga n'ebyetaagisa ewaka gy'abijja. Naye omusajja ono alina obwongo bungi. Toyina magezi, toyina makulu, toyina na nsonga y'okubeezaawo. Ku myaka 35 okubanga wazaala naye nga muzadde we yasasula school fees w'abaana bo. Si nti walemala, si nti oli ku ndiri, si nti omulimu gwaweddewo oba nti waliwo ekyakyankalanye, naye nga gwe buli lw'ozaala anti oli mwana wa minisita, taata yasasula school fees, taata yalabirira ewaka, Christmas ogijja wa taata. Tolina ky'otugamba. Tolina ky'otugamba. Abaana b'abagagga essuubi lyonna balina mu bazadde baabwe. Ekibaviirako okuva ku by'okukola ne beesuulirayo ogwa naggamba, tebakola wadde okulowooza ku buwanguzi. Abagagga okutwala ebbanga eddene nga balabirira abaana baabwe ne baba nga bakuze kiviirako abaana abo okukona. Wuliriza, buli ssaawa
beebuuza lwaki bamenyeka n'okukola ng'ate bazadde baabwe we bali okubawa buli kye beetaaga oba kye baagala. Kino kibaviirako okugayaala n'ebyokuyaayaanira okuwangula mu bulamu bwabwe ne babisuula mu guluka. Kubanga omulagirira bizinesi ey'obukadde 5 nga muzadde waazimuwa alaba ng'omutali nsa. N'omulaga omulimu ogusasula akakadde ng'asobola osaba muzadde we n'azimuwa n'alaba nga tegulimu makulu neerabira nti muzadde waafa. Bangi ku baana b'abagagga balowooza nti ebyobugagga by'abakadde baabwe byabwe bwoya. Tebalaba na nsonga lwaki batawaana n'okukola. Babeera awo ne beerimba nti kasita abakadde baffe bagagga naffe tuli bagagga. Endowooza eno ebaviirako obutakola n'ekiddirira kwe kulemererwa. Okiwulira? Bw'oba ng'olina endowooza ey'ekiwumba tutu ey'ekisiru nti ssente za kitaawo zizo tolina magezi. Zo ssente za kitaawo z'oyita ezizo yazijja ku jjajjaawo kitaawe. Abaana b'abagagga abasinga babeera n'endowooza nti mu ngeri yonna bakadde baabwe bagenda kubasooka okufa. Olwo bo basikira ebyobugagga byabwe. Endowooza eno ebanafuya ne batakola kusobola kutuuka ku buwanguzi, era n'abamu basooka bakadde baabwe okufa era bafa nga baavu balunkupe. Abamu bafuna ebyekango bakadde baabwe bafa, kyokka zi bbanka ne zijja ne zibawa ebibadde ebyobugagga byabwe olw'amabanja. Emmaali ya kitaawo gy'obala eriko abagibanja nga 1000 nga naawe toliiko. Owuza taata bw'afa ngenda kusikira bino owedde muganda wange. Bagenda kujja bakulage nti taata waazitowa kawumbi naye ng'obukadde 99 ziriko bannannyinizo. Ogenda sigalawa kyekibuuzo. Bagagga bokka be bamanyi engeri gye bakwatamu amabanja gaabwe n'ebyobugagga. Omugagga bw'afa ssente ze zisobola okusikirwa, naye bw'ogattako amabanja g'alina n'ebintu ebirala kw'abadde azisaasaanyiza, weesanga ng'ebintu bye si byangu byakukuuma. Olumu bbanka zibibowa, ate oluusi ababisigaza babitunda butunzi ne bafunamu ssente ez'amangu. Omuntu asobola okusikira ssente, ebyobugagga n'amabanja ag'omugagga naye nga talina bwongo busobola kubiddukanya na kubibeezaawo. N'olwekyo abagagga tebafa bokka, wabula bagenda n'ebyobugagga byabwe. Teekako omukuulo naddala singa ku nsi balekako abaana abatasobola kuvuganya, era y'ensonga era nga tebabasomesa nzirukanya ya bintu byabwe, ate nga bakibogwe mu bye bakola. Omusajja asobola okufa n'afa ne ssente ze n'afa n'obugagga bwe. N'oyite wanoga nti ago ge gali amaka g'omugagga gundi, nga ssente yaleka baana naye ng'agaana gonna ge yaleka gali awo. Gaddawo ne gakubiraawo endere mu luggya. Bwe gatunda gye gatunze ne gagula 10, bwe gatunda gye gatunze ne gagula Benz. Ogula otya emmotoka ku ssente entundizimu ettaka abazadde bo? N'otunda ettaka ly'omuzadde n'ogula emmotoka? N'owulira ekisungu nga kikutta. Bakadde baffe batuzaala ne batuteeka ku nsi okutuusa naffe lwe tukula ne tufuuka abasajja n'abakazi abakulu. Wadde nga batuzaala, tewaliwo kyawandiikibwa nti be balina okutulaga ekkubo liteekeddwa okututuusa ku buwanguzi mu bulamu. Wadde nga kibawa essanyu bwe balaba ng'owangudde. Kijja kuwa muzadde w'essanyu singa akulaba ng'okomyewo, oba singa akuwulira ng'omukubira essimu n'omugamba taata njagala kutwalako wano, n'ogenda omulaga faamu gye waguze, n'ogenda omulaga ennyumba gye wazimbye nga tekuli 10 kye wadde. Kijja muwa essanyu kubanga kijja kakasa nti ddala oli musajja ow'ensonga. Omuzadde bw'akwata mu nsawo ye, naawe omwana w'entandikwa eyeebeera nnyongeza era tugutwala nga mukisa. Ffenna mu butonde twandiyagadde bakadde baffe okutukwasizaako, era nga siteeka nti ziteekwa kuba ssente ze balina okutuwa, wabula kuyinza okuba okubuulirira kwabwe. Kuyinza okuba okubuulirira bw'abeera ng'ekyo
kyasobola okuwa. Omuzadde okuwa obuwe amagezi okutuula obutuuzi ne mwami Amisi Kiggundu n'akuwa eddakiika 5. Eddakiika 5 teweetaaga mutwalo gwe. Okutuula obutuuzi naye n'agamba nti kaakati gwe nkulabamu kino. Eddakiika ez'5 z'akuwadde zisobola okukola obugagga bw'emyaka n'emyaka. Kyokka emitwalo 5 gy'omwagalako tezisobola kuwangala wadde ennaku 5. Kyekiri kyagambye nti si buli bazadde agambye nti ffenna mu butonde twandiyagadde bakadde baffe okutukwasizaako era nga si tteeka nti ziteekwa kuba ssente ze balina okutuwa. Wabula kuyinza okuba okutubuulirira bw'abeera ng'ekyo kyasobola okuwa. Ate era muzadde we yaayaananga nnyo omuggyeko amagezi okusinga okumuggyako ssente. Buli muntu akusinga yaayaananga omuggyeko amagezi okusinga okumuggyako ssente. Agamba nti omuntu bw'akula atuuka ekiseera nga talina njawulo na mukadde we. N'olwekyo kikyamu omuntu omukulu okulowooleza mukulu munne nti yamuvunaanyizibwako. Bw'oba olina emyaka 35 wenkanankana ng'ow'emyaka 60 kitaawo, mwenna muli mu levo y'emu, muzaala mulina abakazi mubeebakako. Naye gwe okyatunuulidde muntu bwe mwenkanankana. Baabaana abato bayaayaanira nnyo balaafu, so nga bo abakulu baagala mamotoka, mayumba n'ebirala. N'olwekyo kibi omuntu okulowooza nti munne y'alina okumuwa bye yeetaaga, nga n'olumu bye twegomba ate ne bakadde baffe tebabirina. Akugamba nti okulowooza ku katala, okulowooza nti katala bakadde bo okufuula omuwanguzi mu bulamu, ng'ate naawe oli muntu mukulu, nze ku lwange sikkaanya nakyo. Singa bakikukolera weesuneko kubanga oli wa mukisa. Naye n'akugamba nti bwe kitaba ekyo, endowooza bw'etyo esobola okukuumira omuntu mu bwavu obw'olubeerera, n'ekiddirira kwe kufuuka eyalemererwa. Gwe bw'olowooza nti kitaawo yagenda okukuwa, bw'olowooza nti maama we yagenda okukuwa, bw'olowooza nti wakulira mu famire ya minisita be bagenda okukubeezaawo, bwe bakikuwa kitwale nti mukisa gw'amaanyi. Kyokka bwe batakikuwa manya nti katala lyo okwetandikira olugendo lwo. Tukome wano olwaleero, tujja kuddingana ku Sande n'akatabo kano, obuwanguzi n'okulemererwa nga weesigama ku mazima n'okufumiitiriza. Bwe tunaakamala tugenda kudda katabo aka Reason as the World Masterpiece. Okwefumiitiriza ye namuziga ensi yonna kweyina okutambulira. Tujja kutandika n'essuula ey'e12 egamba nti okusoma n'obuwanguzi. Okusoma n'obuwanguzi. Kano kanaatera okuggwaayo. Nze Ssentongo Frederick Lugonvu, muzikirize mbasibulire wano olunaku olw'enkya Ssedduga 221 Adamu okutojjera. Ani gw'owagira, ani gw'oyaayaanira, ani gw'oyagala abeera omuwanguzi ow'ekyapa. Musule bulungi. Ssedduga 221 atuuse wanyumira. Abajja nga beewera eryanyi nga buli omu yeewera nga bw'atazze kusiika binyumo. Bangi bibazitoyeeko baabuwe era ne bawanduka. We twogerera 6 bokka be basigadde mu mbuga ya Ssedduga era be bano: Bandobera Shem, Bwanika John, Bukenya Pasco, Kasirye Stephen, Walugembe Andrew, Kiguli Ivan. Kati gwanyumirwa omuzannyo guno ku Lugonvu's Show, noonya woogwa oba kw'osibira olukoba. Naye ekibuuzo kisigala kimu nti anaaba ani oyo omuzira anaasitukira mu kyapa Ssedduga 221.